bategezaako okutegeeza mu bigambo byonna byekugambe ku mukyalo ono. Alina kyali kwetalaba. Omukyalo byonna byonna byabitebikwatako. Sagala. Jordan, okimanyi nti oyo mukazi muganda wo? Sabo. Mane nsaba kwogera muko naawe. Mbadde nsaba nguleko eno essimu yange. Niwampamu emitwalo 5 maliriza ekizibu ekinnuma. Sinayo sente. Kale mpaamu 3. Sina sente. Kale bambye 2 essimu yino. Sina sente. Nange. Okusinziira ku bigambo bya ngambye n'engeri gye mbitegeddemu byonna n'ebimukwatako byonna biconnectinga n'ebibyo Jordan. Naye mother, oli serious osobola okukkiriza okuzanyirwa ku mutwe bw'otyo?
Gwe tulowoozaamu nti omukazi ayinza okubaako ng'alina engeri yonna endala gye yayiseemu kubanga afuna information etukwata. Ng'era ayagala agikozesa akuzanyire ku bwongo. Lwaki oyanguwa mangu okukkiriza bw'otuma? Jordan, si kwanguwa kukkiriza. Nange ndabidde awo ng'omukyala byonna byanyumiriza ne byanyumiza byonna bikonekitinga n'ebibyo. Nkimanyi si kyangu okukkiriza mukwano, naye ate nga kye kituufu. Bamuyita Nambi Christine, ge mannya g'amatuufu. Naye mother, Nambi linnya lituumibwa wangi. Teryatuumibwa omuntu omu oyo yekka. Ate n'ekirala, nze sijjukira kubeera nga nzijjukira muganda wange erinnya lye eryokubiri. Ng'olowooza erinnya Nambi lye ligenda okunsuuza mu katwe gaako. Lekaamu naawe. Ate nfa y'abazadde bammwe yangamba nti bafiira mu nnyanja nga bagenze ku honeymoon oluvannyuma lw'embaga yaabwe n'emirambo gyabwe gyabula tebaabaziika. Ky'ogamba era tebigatta, tebikwatagana. Yazaalibwa ne muganda we omulenzi lwakuba tamanyi gye baamutwala. Gwolaba oyo akulidde ku street oluvannyuma lw'okudduka ku mukyala yamukuza nga tamuyisa bulungi. N'okusoma teyasobola kusoma. Era empapula z'abadde akozesa ku ssomero ziri feeke. Mbulira era tebikwatagana. Tebina bikonekitingira na bibyo. Mother, waliwo gye bajja information. Wateekwa okuba nga waliwo gye bajja information. Information yaki? Ebinkwatako. Eby'omwana we byagaanye. Kati bayiiza baleeta ekintu kipya. Nga bakiyisa bya Luganda. Mother, abantu bano bagezi. Baani? Oyo omukazi ne munne.
na bonna bye bakola nabo. Wano Pauline yagenda okujja okutubanja omwana nga buli ekitukwatako kyonna akimanyi. Kitegeeza ki? Nti omuntu yenna ali mu kubabalira ekintu kino yakola bulungi omuwaaka we. Era bano abakazi bwaba nga bakolagana ne Pauline, nga bakwatagana ne Pauline, kitegeeza kino ekintu baleese kipya. Jordan, eyo ndowooza sooka ogijjewo. Ono yakwataganako ne Pauline nnaku ntono nnyo ng'amuwa omwana. Kati n'amufuna atya? Gwe bw'okibalamu kijja kitya? Ng'ono Pauline yatwala omwana ate era bulijjo tamwegaana. Kati ate ono HM gwe gw'oyita Nambi mbu yamulina. Weebale nnyo okukitegeera. Singa baali bonna mu lukwe, omwana bandimwegaanye bombi ne basigala nga bamutubanja bubanja. Naye bw'aba nga yamenyeka yekka n'atubulira amazima nti omwana yamuwa Pauline, then waliwo amazima g'otayagala kutunuulira ate nga gali mu maaso go Jordan. Lowooza nnyo ku bye nkugambye. Nedda mother. Something is wrong here. Something is wrong where? Waliwo omuntu eyawadde omukazi oyo information enkwatako. Ani? Mine hati gye nakulira. Wateekwa okuba nga wali omuntu eyabawadde information enkwatako nga balina kye bambalako. Kino tekisoboka kubeera coincidence man. Okay. Kati gwe connectingiramu Pauline n'ebyomwana. Noono omukyala ne bye nkugambye. Mother wange. Pauline tabangako maama wa Lucas. Atulimba bulimbi. Bateekwa okuba nga balina ddiiru yaabwe ne banoonyereza ne bafuna information etukwatako. Nga baagala ajja atubanja omwana bigende mu poliisi batusabe ssente mbu omwana twabba mubbe. Naye ate yatwala mutwale. Teyatuukira ku poliisi. Yamala kumuulako gwakubiri n'alyoka agenda ku poliisi. Secondly, ky'oyogera nange nakirowoozaako. Era ne mbuuza dokita n'akinkonfamingira nti Pauline ye maama w'omwana. Tasobola kumwerabira kubanga yamala ennaku eza 3 ng'ali mu ddwaliro lye ng'anoonya bisa bya mwana. Kakati mother. Ye dokita omwesiga kyenkana ki? Naye Jordan, gwe buli omu omudawutinga. Tolina gw'ogenda kwesiga mu bulamu we? Ndowooza kati nange ombuusabuusa taata. Si kyo? Onootera nakunteekako mbega olabe oba nange mwembiri.
naye nga ddala biyinzika okuba ebituufu nga mpulira binsobedde twale kiruwa. Omukazi ono nga mpulira sisobola kumwesiga. Ate tulina nawe tufaanagana kuwadde. Wateekwa okubaawo amuwa information anzanyire ku mutwe. Naye nga bayinza kubanga baagala ki? Kiki kye bambalira ddala? Nkole ntya okumanya amazima? Kuba ne bw'abanga muganda wange sirina we ndaba wenyinza kuyita kumanya mazima, kuba sirina kye mumujjukirako wadde muto.